Ebiseera ebisinga abantu abakulu bwe babaako bye bakola nga balina abaana abato balowooleza ddala nti abaana abato be bali nabo tebategeera. Abaana abo baba bategeera era emirimu gye bakola oba emboozi ze banyumya abaana abo babassa ebbali, wabula nga bo bawuliriza ebyo byonna bye boogera. Awo olwatuuka ne wabaawo omukyala yali mu nnimiro lumu ng'alima, aba ali ne muwala we nga balima, n'ajjukira gye yeeyazika enkumbi. Omukyala ono yabeeranga n'omwana we, era omwana we ono yali ajjukira bulungi nnyo enkumbi nnyina gye yeeyazika ku kato. Era bwe babeeranga yamujjukizanga obanga ddala enkumbi ya kato yali yagizzaayo. Nnyina yakimuddangamu lunye nti enkumbi eyo yali yabula. Era lumu yagezaako mmubuuza oba yali agirabyeko. Akaana kano kaayagalanga nnyo okumanya ebyalinga bibaddewo wakati wa nnyina waako n'abantu, kubanga buli kye yakolanga yakikolanga nako. Abakulu abaana abato bye mukolanga babalaba babitwala era babigoberera, mubeere beegendereza nga mulina bye mukola awali abato. Yakakakasa nti enkumbi yabula. Bwe babali awo kato ng'atuuse, omwana ono yawulira eri ddoboozi lya kato era bwe yategeeza nnyina ye n'amwekweka. Omwana yasigala ng'alima ne kato we yatuukira. Enkumbi yange manyi wajibuza ne manyi bulungi oyinza okumanya gyeri. Kati ngenda kuddayo wange mbeereyo gw'olimanyi, oba oligireeta
zengenzi sige na kudamu kujia joli kuita kujia na kukua kuita kuruangu kuita Pagachi, what does the Yahoo of Chama? I think I don't know Yahoo. Oh, my God, young woman, don't put a room down on a city. What's that? Think I think that's a concern of the police. Or city come up to invest in the car. I can't say that there's a chinch of cooking. But she's done, I'm all eating. Ebisere bisinga okuswala te kuva wala singa omukyalo ono yali atemeza ku muwala we nti waliwo obuzibu wonna ge yeeyazika enkumbi osanga omwana yali kugidde oba yali sirikidde nnyina gye yali yeekwese yali olw'okuba yali tamanyi bigenda mu maaso bw'atyo naye yalagirira nnyina gye yali yeekwese bw'atyo mukyala mukulu n'aswala olw'obutategeezaako muwala we omwana omuto gwe yali ali naye nanga awe nalabira eyali amwekwese ate nga amuwaddeyo ye muwala we yennyini tusinga n'omulundi oguddako obudde bwe bumu essaawa y'emu mu pulogulaamu awo olwatuuka Ssaabasajja Kabaka Wangaala. Wangwa pange, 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 wangwa p